Kitalo nnyo ekigenda mu maaso mu ggwanga lyaffe lino Uganda nga bannamagye kaakati batandise kugwawo obugwi era ng'atongera bajjukiza ne bategeeza nti bino byonna ebigenda mu maaso olw'olukwe omwami Muhoozi lw'aliko okulaba nga bannamagye ab'enjawulo munnanga agenda mu maaso n'okuba nga abatta. Era nga ejjo twafunyeeyo instance ng'amagye munnamagye afudde mu ka accident n'olwaleero waliwo omulala afudde. Kakati ekyo kye ki? Ekyo tukiyita ki baganda bange, mukwano gwange? Twongera obbajjukiza nti ebintu bino bigenda mu maaso naye luno lukwe lupange era nga baganda baffe abali mu magye mwesibe bbiri kubanga omusajja ayinza okukola we bati n'abayisawo. Mwena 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 mugenda mufa mpola mpola mugenda mufa mpola mpola kubanga bano abasajja bagezi nnyo ate balina techniques z'okutta mu ngeri nnyingi. Oluusi bagaba akatwa, oluusi bayita mu mbeera zaabwe nga bwe tubamanyi bwe bali abakujjukujju ne batta abantu baffe mu mbeera ey'ekikujjukujju. So ffe tubasaba busabi baganda baffe naddala abali mu sayidi ey'amagye nti mubeere bakala bakalaba, amaaso mugaggula, amaaso gabeere open, buli kimu bannange kitambule bulungi. Tewali yandiyagadde muntu we kumufaako byafaafa nga bano bagenda mu maaso n'okukikola. Naye tumanyi era tusuubira nti bino byonna birina entandikwa ate era birina enkomerero. Nga buli kintu mu nsi bwe kiba n'entandikwa ate era kiba n'enkomerero. Mbeera bwetyo bweri baganda bange, mikwano gyange, amagye go ebya bannamagye okuba nga battibwa mu mbeera etategeereka bigenda mu maaso n'okulabika naye nga tulina kwesabira na kwataganira wamu baganda baffe mu magye. Ng'oyita mukwano gwo gwe bawa missioni y'okukuggyawo. So baganda baffe mwetunulemu ebintu mubirabire ddala nga ebigenda mu maaso ate era mubikoleko ddala nga bwe birina okukolebwako. Ge magezi ge tuyinza obba wano okubagamba. Bwe muteefeeko mujja kunkumuka bukunkumusi, tekinyinza obbagamba nti mujja kunkumuka. So twetunulemu baganda baffe, twetunulemu tutereze. Njagala ntambulize vidiyo eno etuuke ku Uganda People Defense Force UPDF. Message eno ebatuukeko, ba majors, ba brigadiers, ba colonels, bani mwena mwena, ba corporals mwena mwena, mu bitiibwa byammwe. Mbasaba vidiyo eno ebatuukeko basajja mmwe, mutegeere kiki ekiri mu ggwanga Uganda. Mulabika amatu gammwe muyina emmundu naye temutegeera, mulaba naye te, muyina amaaso naye temulaba, muyina amatu naye temuwulira, muyina olulimi naye temutestinga. Museveni agenda kubatta basajja mmwe mwenna, munaagenda okuzuukuka nga mwenna muli mu ntaana baabaziika dda, nga buli omu abuuza munne nti ate watuuka ddi wano. Olunaku lwa jjo obudde bwabadde bwakiro twalabye nga tuyina meeja eyafiiridde mu accident mabira wano. Ababyogeddeko batono nnyo, babikwese babiteeseeko diversion esobola okubikweka. Wiiki emu emabega oba bbiri twakafiirwa jeno akulira ennyonyi mu eziyita mu bbanga Air Force yafa. Mu bbanga tono nnyo tugenze tufiirwa ba majors, tugenze tufiirwa abasirikale baffe, tugenze tufiirwa ba brigadiers, muganye okuwulira abasajja mmwe nti babatabusi. Ekirungi ono yafiiridde mu accident oba accident oba ki, yawonye blood clot, yawonye okugwa mu kiyigo kuba kati bagwa mu biyigo bafa musayi gwa musibi omutima, yagenze okuzuukuka nga omutima tegukyakuba. Message eno njagala ebatuukeko basajja mmwe, muyina amatu naye temuwulira kiki kigenda maaso mu ggwanga. Museveni yakera ku makya n'akwasa mutabani we owa CDF, agenda basensira mwenna buli ayina amakulu nga Munnayuganda nga wakola n'osoma obwamagye obwo ne bakufuula jeno, ne bakufuula brigadier, ne bakufuula kano ng'oli Munnayuganda ng'ebitiibwa ebyo wabikolerera, mukwano bagenda kunyiga. Ono omusajja agenda banyiga. Obudde buno yatadde budde obusajja bwe obunyalwanda bwe obutunuulira obwana buto myaka 14-15 bwe buli mu magye ga Uganda. Kati mmwe Bannayuganda abasajja abaamagye mulemeddwa okusituka, mulemeddwa okumanya kiki kye muyina okukola. Uganda People Defense Force UPDF, muliwo nga bifaananyi, muliwo kwambala yunifoomu, muliwo kukola ki? Omusajja abanyiga musirisa, omusajja abatta buli lunaku baba taba na Uganda
abana Uganda bali majenga mwaga somerera nga muri mu kitufu dala muri maji wala yo musajja batabulina ne basajja mu muwongo wa mababu ni ambuni katubude buno basaka meja meja bamuse ne bane obude buno bali mu tuterawo accident nti za buli kaseera nti buduna ko mu na Uganda solo funa accident it's okay. Mutemula bantu nzina accident baba settingire. Temuziraba. Luli nteri wano lerono yafunde mchigo ono yamasenze gamukubi ono yabadde atambula nafa. Ebyo byatandika ddyo kubaawo nga musirise. Temusobola kubaako kye mukola ne mujja ku omusajja. Omusajja kasakira ku makya ne yeyambula owa CDF n'abukwasa mutabani we. Mugenda kufanga obukoko. Obuguddemu obulwadde. Nakubiri emabega twala b'e Kenya. Luto yasowuwe yasse CDF we. Gwe yakatikira yamukakanyeko na bire byasi mu bbanga. Nebaga nti ennyonyi ebwatuse, ennyonyi egize nefunamu obuzibu negwa nejja. Teyasobodde kusimattuka. Kati nammwe basajja mmwe bameja, bajeno, bakano. Ebitiibwa mwetise bya bwereere gana mayinja mulina ga bwereere kuno kubaira nti mulina kuno ebimuli, tubiyita bimuli. Musituke mulwanire eggwanga lyammwe muve mu kunywa buwalage. Omusajja abatta abamalawo muzi mu kunywa walage. Temusobola kwekolamu kabinja ne mujjako omusajja. Temusobola kuwamba gavumenti. Nyongera okubajjukiza senga gavumenti ekyuka fa bakolege tujja fuuka ba UPDF. Ekyo kyo kibagamba. Singa gavumenti ekira ku makya n'ekyuka nga basajja mmwe temutuyambyeko abakolege tugenda fuuka UPDF tujja kulwanirira eggwanga lyaffe. Ne bagenda batta ng'obuyenje n'ate Uganda egenda sigalawo. Bagenda batta ng'obuyenje ffe we tuli okulwanirira eggwanga. Ebyo bigambo byammwe bibatuukeko ate message batuulemu. Buli muna Uganda yenna waali. Njagala ntambulize video eno etuuke ku Uganda People Defense Force. UPDF. Message eno ebatuukeko. Ba majors, ba brigadiers, ba colonels, bani mwena ba corporals mwena mu bitiibwa byammwe. Mbasaba video eno ebatuukeko basajja mmwe. Mutegeere kiki ekiri mu ggwanga Uganda mulabika matuuga mmwe. Muyina emmundu naye temutegeera. Mulaba naye te. Muyina amaaso naye temulaba. Muyina amatu naye temuwulira. Muyina olulimi naye temutesitinga. Museveni agenda kubatta basajja mmwe mwenna. Munaagenda okuzuukuka nga mwenna muli mu ntaana baabaziika dda. Nga buli omu abuuza munne nti ate watuuka ddi wano. Olunaku lwajjo obudde bwabadde bwakiro twalabye nga tuyina meja eyafiiridde mu accident.
mabira wano ababiyogeddeko batono nnyo babikwese babiteseeko diversion esobola okubikweka wiki emu emabega oba bbiri twakafiirwa jeno jena akulira ennyonyi mu eziyita mu bbanga Air Force yafa mu bbanga tono nnyo tugenze tufiirwa ba majors tugenze tufiirwa abaserikale baffe tugenze tufiirwa ba brigadiers muganya okuwulira abasajja mmwe nti babatabusi ekirungi ono yafiiridde mu accident oba ki yawonye blood clot yawonye okugwa mu kiyigo kuba kati bagwa mu biyigo bafa musayi gwa musibi omutima yagenze okuzuukuka ng'omutima tegukyakuba message eno njagala ebatuuke ku basajja mmwe muyina amatu naye temu Nyebyo nno baganda baffe ba mikwano abali mu UPDF omusajja alabika ali ku mission yakubamalawo mpolampola surisuri so tubasaba mwetunulemu tubasaba ensonga eno mugireme gitwala mutyo mugitwale nga ey'amakulu njagala ontambulize video eno etuuke ku Uganda People Defense Force UPDF message eno ebatuukeko ba majors ba brigadiers bakanozi bani mwena mwena bakopolozi mwena mwena mwitiwa vya mwe mbasaba video ni watoke kwa basaja mwe mutegire chichichide mugwanga Uganda mula kamatuga mwe mwine mundu nete mutegira mulaba na yete mwina maso nete mulaba mwina matu nete mwulira mwina ulimi nete mutestinga Museveni agenda kubatta basajja mwe mwena muna agenda okuzuukuka nga mwena muli muntana babazika dda nga buli omu abuuza munne nti ate watuuka ddi wano olunaku lwa jjo obudde bwabadde bwa kiro twalabye nga tuyina meeja eyafiiridde mu accident mabira wano ababiyogeddeko batono nnyo babikwese babiteseeko diversion esobola okubikweka wiiki emu emabega oba bbiri twakafiirwa jeno akulira ennyonyi mu eziyita mu bbanga Air Force yafa mu bbanga tono nnyo tugenze tufiirwa ba majors tugenze tufiirwa abaserikale baffe tugenze tufiirwa ba brigadiers muganya okuwulira abasajja mmwe nti babatabusi ekirungi ono yafiiridde mu accident oba ki yawonye blood clot yawonye okugwa mu kiyigo kuba kati bagwa mu biyigo bafa musayi gwa musibi omutima yagenze okuzuukuka ng'omutima tegukyakuba message eno njagala ebatuuke ku basajja mmwe muyina amatu naye temu kiki kigenda maaso mu ggwanga Museveni yakera ku makya n'akwasa mutabani we owa CDF agenda basensira mwena buli ayina amakulu nga munnayuganda nga wakola n'osoma obwamagye obwo ne bakufuula jeno ne bakufuula brigadier ne bakufuula kano ng'oli munnayuganda ng'ebitiibwa ebyo wabikolerera mukwano bagenda kunyega ono omusajja agenda banyiga obudde buno yatadde budde obusajja bwe obunyalwanda obutunuulira obwana buto myaka 14-15 bwe buli mu magye ga Uganda kati mmwe bannayuganda abasajja abaamagye mulemeddwa okusituka mulemeddwa okumanya kiki kye mulina okukola Uganda People Defense Force UPDF muliwo nga bifaananyi muliwo okwambala yunifoomu muliwo okukola ki omusajja abanyiga musirisa omusajja abatta buli lunaku buli lunaku babatta abannayuganda abali mu magye nga mwagasomerera nga muli mu kituufu ddala muli mu magye walayo omusajja abatta buli lunaku ne basajja mmwe mu bwongo bwammwe baabunyambuni kati obudde buno basika meeja baamuse
bamuse ne bane obudde buno balimu tuterawo accident nti za buli kaseera nti buli lunaku omuna Uganda sobola funa accident it's okay mutemulaba nno zino accident baba settingira settingire temuziraba luli nti eri wano leero ono yafudde mukiigo ono yamasenyanze gamukubye ono yabadde atambula n'afa ebyo byatandika ddi okubaawo nga musirise temusobola kubaako kye mukola ne mujjako omusajja omusajja kasaakira ku makya ne yeyambula owa CDF n'abukwasa mutabani we mugenda kufa nga obukoko obuguddemu obulwadde naku bbiri emabega twalabye Kenya Luto yasse owuwe yasse CDF we gwe yakatikkira yamukkakkanyeko na bbiri ebyasi mu bbanga nebaga nti ennyonyi ebwatuse ennyonyi egize neefunamu obuzibu neegwa nenja teyasobodde kusimattuka kati nammwe basajja mmwe bameja bajeno bakkano ebitiibwa mwetise bya bwereere gana mayinja mulina ga bwereere kuno kubaira nti mulina kuno ebimuli tubiyita bimuli musituke mulwanire eggwanga lyammwe muve mu kunywa buwalage omusajja abatta abamalawo muzimu kunywa walage temusobola kwekolamu kabinja ne mujjako omusajja temusobola kuwamba gavumenti nyongera okubajjukiza senga gavumenti ekyuka fa bakolege tujja fuuka ba UPDF ekyo kyo kibagamba singa gavumenti ekira ku makya n'ekyuka nga basajja mmwe temutuyambyeko abakolege tugenda fuuka UPDF tujja kulwanirira eggwanga lyaffe ne bagenda batta ng'obuyenje n'ate Uganda egenda sigalawo bagenda batta ng'obuyenje ffe we tuli okulwanirira eggwanga ebyo bigambo byammwe bibatuukeko ate message batuulemu tweyanziza nnyo webale nnyo mukwano gwaffe webale nnyo munnange webale tuwabaka bulungi webale kusomesa ggwanga webale gatta ku ggwanga lyaffe lino tusuubira nti ebigambo bye tebituuse butuusi wabula bijja tutwala era bijja tukulembera.